Okay, hatuli ku Ugandan lifestyle, mwebale nyo kubanga mtu gobelela, nsubira muri bulungi nyo bulambo gambachi, mwebale kubanga mubera yo. Rose Constructions ku byo kuzimba 0788894 7195 bajja kubira plan yenju, bajja kuzimbira kasamutegeragana kwebyo bibe mukanyi zako. Okay, omukyala manyikidwa nga Sasha Brighton gwenjaga tugendeko. Omanyibaga menda sima ebula ajiwa. Kirungi nnyo omuntu n'omusiima n'akatono kawakuwadde naye abakyala abasinga temusiima temusiima omuntu amala okukuwa ebibye n'ogenda ng'okunyuuka ng'olinga abadde ateekeddwa obbikuwa. Sasha Brighton ebbalo gye yawandiikidde bawe Herbert Kyonga ng'annyonnyola ku bibaddewo byonna n'okumwebaza byamukoledde emyaka ebiri gye bamaze mukwano. N'annyonnyola ebintu bye bayiseemu n'obugumiikiriza Herbert bwalaze mu mbeera gye babaddemu up to now. Of which I think it was a very nice message. Abakyala kye mulina okukopa ennyo ne ba girlfriends abalina abasajja babaagala oba bina be mwagala. Kubanga okusinka n'omusajja akwata ennusu olwenda n'alukuwa nga abadde n'ennusu lukumi mu nsawo kitegeeza aba asigaza kikumi ey'omuntu omuva liwinganga. Naye abakazi nze baasobera ebintu bye biriwo ebintu ebito naaga temutera kusiima abasinga nze mbamanyi. Kakati Sasha Brighton watu kwa nyonyonde. Jukila Sasha Brighton yono ya laba gane ne Herbert Kyonga wukuta niko kwa gana wukuta niko kwa gane mkwa gane enja ulo. Biali bisera Sasha wa yafida mu The New Eagles. Nchia chisera echo The New Eagles wa yiki le nyao liyo muna aronya wa yekwata. Sasha Brighton wavayo yeye kwata Herbert Kyonga. Ono mvwala ya liani ono Grace Kani ni yekwata kuja chitonsa. Kuliyo muna gana yekwata kuyekute asuroku wanga anonyo mula muwabuteka. Mwana tu Sasha nakifuna mpola mpola ngabe yakifuna Sasha katubulide ensonga lwachi kambi tomemu wano mpola mpola message nawo jitegere olida da mutufu engere mwo ya compose zobaka boyaweleza bawe Herbert Kyonga. Sasha agamba bwati Sasha aboka boyaweleza Herbert Kyonga mgamati when yamgamenti when I left the New Eagles I met this amazing person in my life. He promised to help me musically, which he did, because he loved my my Kambite song so much. 2019 was a very rough and a tough year for both of us, mainly him. But do you know what? He never gave up. Omchao nagamanti yewunya nyo gamazoku singana gamazoku vamdani ugozi yafuna omuntu eyewunyisa amazing person. Yemukuru Herbert Kyonga eyali eyamugamba nti agala bakolagane olw'okuba nti yali agala nnyo akayimba ke kebayita Kambite era agamba yakolagana yatandikira awo. Atugambe nti mu 2019 okusomezebwa kwali kwamannyo wakati we ne Herbert Kyonga naddala kusaidia Herbert Kyonga naye Herbert Kyonga teyapowa yasigala bwali byali bitya binjagala okumanya wano namu mbitegeere. Sasha Brighton agamba nti he lost his car, his cars and businesses because of some reasons. Some of you know, and the rest don't. But he never gave up on me, neither my career. Omukulu ono yafuna obuzibuzibu n'afiirwa ssente ze ne bizinesi ez'enjawulo. Abamu ze tumanyi, abalala ze batamanyi. Bw'obalabalamu ebyali awo, emivu egimu ku Kyonga gye yafuna, yalina otawalwe n'omukyalo Dorothy. Waliwo awo emiwunyo mingi awo, ndoza kwe yava okugenda ng'afiirwa emmotoka z'essente ze n'ebirala. Yalinamu ebizibuzibu ng'omuntu eyamutawanyamuko, bimbi entebeza nti byavako oli omukyalo olubu yasooka okuba naye. Naye agamba nti omunigo ono teyapowa era asigala amwagala. Agamba bw'ati, he could go with me everywhere, studio shows, and he supported me. Yagendanga nange buli studio, buli kivulu, buli wamu, era amazima gali nange nabasanganga. Bonna nga babeera aba. Oluvannyuma, wholeheartedly because he never wanted anything in return, bikanawo ate. Mbuya yamufanga nga talina kyayagala kuzza. Got it. In short, he did everything he could in his capacity. If he had wano wakuru nyo, if he had 1,000 in his pocket, he gave me 900 and remained with 100. Buli Kyonga yabiranga n'olukumi. Kale yampanga ko olwenda. Nasigaza ekikumi. Omusajja yabaako agala kitegeeza Kyonga bwe yabanga ayina mungu yaye oba omudaagwe ngaabaako Sasha Brighton akenda nga yasigaza olwasa
babane ndoro 10 ya mwaka omwenda nasigaza omutwalo. Many always reminded him of a mistake he was making. They told him how I'm gonna leave him, since we musicians, like they say, we are users. Nti bangi bamunenyanga olw'ensobi gye yali akola olw'okumpanga buli kalungi ke yalina. Era nga bamugamba nti munefe abayimbi tuliba bayuza, twenoonyeza byaffe, era nyamala musuulewo. Ekyabadde mu bintu byanyonyola kushonga. Munanga oluvannyuma naye yasirika neyefula n'ampulira zibi. N'agamba nti many reminded me, bangi bazijukiza, how I was making a mistake fronting a man in public. Bangi bangamba nti nali nkola ensobi olw'okuba nti nali ndi mukulaga abantu omusajja, nga bangamba nti munnange buli olubeera omuyimbi omukazi n'olaga omusajjawo mu maaso g'abantu, that is the end of you, ojja kuba ogudde. Naye munnange agamba bw'ati, mbadde mbuuse katono nnyono. Yes. But byonna saabifaako, you don't know how what this person you say that answered the musically byankoledde in these 2 years we have been together musically. Naye alinamu ku magezi asobola okukitegeera n'okukiraba. At the end of the day, era omukazi alina okufumbirwa. And what I realized is your fans will love you for who you are. Agamba nti munnange saabifaako, naye munnange omuntu gwemugamba nti ansudde musically temanyi kyankoledde. Kusawe sembayo olina okufumbira kwaolonda kwebuzebuza otya? Awo wakulu nnyo sasha wayogedde, awo wala basinga temwagala kufumbirwa, naye onakyogedde wano. N'agamba munnange ye kyali kyekyo, era agamba nti abawagizi bo bajja kukwagala ne bw'oba ofumbiddwa, nga bwola balwema bamwagala we bali wadde yafumbirwa, abali tebamwagala kuba kiki baamuta. Agamba bw'ati kati kano wako obusembe bwa Habati mwennyini. Sasha agamba nti Habati munnange, I wanna appreciate you. In these 2 years I have been with you, I don't regret a thing, but I appreciate the effort jonta dem. You have really sacrificed a lot for me. Era nsiima byonna byonkoledde, ne we ndigenda wa ndi kusiima. You know the truth down in your heart, I am not a user. A few people have interacted with, they know how good you are to me. The good words I tell them about you, how you love my career more than I do, how you wanna see me shine more than any other person in this world, I can't express it all because I have a lot to write, but just know I appreciate you in my life. Omukulu namugamba nti Shongo kimanyi ndi the Sasha Siri user, omanyi bwe nkwagala n'abantu beyogeddeko n'abakubuulira amazima ebigambo bye bagamba, era bakimanyi nti nkwagala nnyo. Byebigambo ebimu ku bigambo omukyalo Sasha Bato byawuliriza Shongo, n'amugamba nti nkubuulira amazima, binyiza okugamba bye bingi, wabula singa nsala biwandika nja kusulawo, ekyokukola kiri kimu kyokka, Habati manya kimu nti nsiima ne bwe ndigenda wandisigala nkwagala. Byobaka Sasha Bato mwawereza Habati Shonga obubaka obulungi ennyo obuzaamu amaanyi, mutufu nange mbwagadde singa nfunayo abumpeereza. Abeeyo muyeveemu abumpeereza angambe, Emma, I love you so much. Emma nsiima byonkoledde. Naye maama nina emiguya gye Kampala tegisiima, gibeera mutukoloko na mukolokosi. Tibyalaavu bino bizibu alalalala. Nosobola kubaka nga olwogamba ye maama ffe tuli kuki? Wabe yagumpereza ngambe Emma nsiima munnange. Naye maama ze wasemba nembeere bulungi mwerabe.